kwega idebera ki bombelera omuzibu ambassador oja funa obuzibu kwalimpa gwembelera mwangu I send a Zenkwas again, Baganamuk will be fine, put up a teacher in this. We shall get Scar and be chee be chee. Then my mother and Joe are not in charge to get to work a single more polachi. Matuna Mujanja with that so polachi. So, You're not going to be able to do it. Alimpa twesinkana yali 12 mugumu ngafena tuchali bayanga ngafena tuchali kaso kasinkana yo Masaka ne tuvwayo ne tujja tusinkana akalerwa awo tubade nyo kalerwa awo kumale bange liwera nga tuli kalerwa awo babiri abafudde poza tene anko wa Alimpa naye ate tebamulabiddewo nti emmotoka yamutuddeko mu mazzi gye baagudde kyakusaalirwa nnyo naye abafudde bali bameka basatu mudwaliro waliwo raga fire muganda raga fire waliwo omulala omuvubuka gwe basaze emimwa ye simutegedde mannya gwe naye nga bonna babadde bava kushoyemu n'Alimpa then eddagala eribagendamu that is around 450,000 So, ekigambibwa ensasage egudde wakati wa sente za Maama Fina nga zze. Oziwuliddeko ezo wakati wa famire nammwe. Sidensi ya Maama Fina simulabyeko, naye nkiwulidde nti omukyala zze tukweyanziza nnyo Maama Fina we bale tudduukiriranga. Adaga abayimbi mwantama. Really? Yes. Mutuufa bana ensonga ze. Yagamba nti mulina embeera gye muteekawo oluusi nga temuli beesigwa. Tuli babi naye tusaasire, tuli babi naye Maama Fina tukweyanziza nnyo. Mpulidde, Alimpa mwadde miliyoni bbiri. Then Hassan Induga na mwa milioni emu. Isimu ya kukubidwa saa mekanze yangi ya soso kukubidwa ya bade sawa anga muenda kumi ya weze chironga buchi. Nzeba kukubide kwa sawa muenda. Ndoza anga accident ya kagwao. Nebanga amba nti Lady Grace afudde. Bachi kugambi deo? Yes, nti afudde. Ila tuli waneno, nei afudde. Bade nebane. Alimpa ne bamenyira abaddemu naye olibwe yamaze okungamba esimu ate nevaako ngaza yakukubide yankubide yabadde walochale yankubide ali sinniga ate alikuba alikuba driver ababadde babataasa abadde bavuga Nduga bwe kitu ate simu nevaako ngate sina namba ya Nduga ne bangamba ne bali mbatwala mu dwaliro nene simanya dwaliro ki kati ne mbira nga Nja yana nonyani nabadde nchaya mula nayo kubirera nangamba bankubide nti Red Dress afude ne mbaga nemwe byaddala bitofu nti oba bulimba ne bangamba byaddala Hey my South African people, what's up? It's your one and only DJ Jasmine L. Jeng. I'm about to take a zati ngenda kubela umurandi bag kuko Panamics Lounge. Nga 15th of October, brought to you by SN Powers and DJ Classcom. Don't miss the one and only live in South Africa. Mbesu nze mikuwa na mweleyo. I can't wait to see you. Showtime. Oliku Uganda BYOGERE mkutu kwa YouTube. Yonajyo sinzi lukubwa tengo tulaba. Kutegeza kon tulisaidi ze mulago waneno no jibaita mulago omukadde yes we tuli guno gwe mulundi gwange no gusoso kubatenga nyamuka ko saidi zeno kyemmanyiroza nawo nangera cheche mugwe mulundi gwange gusoso ekitulese wano yenchukwe ya good kire kya kesezo na ku lwalero ku bitundu bya semuto lugudo lwa semuto omwana Alimpa sakone raga fire sakone Red Grace
ye yavudde mu bulamu bw'ensi eno abafunye obuzibu mu ngeri emu oba endala. Jopa nizinda gwe tuli naye wano y'omu ku mukwa yabadde akozesa Lady Grace okuba yatandika okuliyetingawo gurupu emanyiddwa nga Sauti Band. Kwaniriza akonyesa Luganda. Nange wendi nsanyusa okubalaba yadde nga tuli mbizibu naye mu Buganda era tugamba kimu nti nsanyusa okubalaba. Bwe kityo. Gwe essimu yakukubiddwa saa mekanze yange yasoose okunkubirwa yabadde saawa nga mwenda ku kumi awo ez'ekiro nga buki. Nze bankubidde ku saawa mwenda ndoza nga accident yakagwawo. Ne bangamba nti Lady Grace afudde. Bachi kugambide okay. Yes, nti afudde. Ila tuli waneno naye afudde. Abadde ne banne Alimpa ne bamenyira abadde mu naye. Olibwe yamaze okungamba essimu ate ne evaako. Ngaza kukubide. Yankubide yabadde walochale yankubide ali sinniga ate alikuba driver ababadde babataasa abadde bavuga Ndugga bwe kitu ate simu neva kunga ate sina namba ya Ndugga ne bangamba ne bali mbatwala mu dwaliro nene simanya dwaliro ki kati ne mbira nga nja yana nonyani nabadde nchaya mula nankubirera nangamba bankubide nti Red Dress afude ne mbaga nemwe byaddala bitofu nti oba bulimba ne bangamba byaddala kati orongo bude ne butandika okubera nga bucha sawa 10:10 nemu ne badam ne bankubira Ndugga nangamba Lady Grace afude bangambi abadde mu bandiyo nyamugamba yes afude muri ruddawa ne bangamba bali mulago baba tute bali mulago era bamtadde ko oxygen balabo badde ngulu naye bibyaze bobi ne basanga yabadde yafudedda Lady Grace anjoininga mwaka gumu kitundu. Yes. Abadde mukozi. Abadde mukozi omulungi ennyo nga ye muntu ali point blank nga ekimulumi akyogeranga bwe kiri ate nga tayiwa sho kuba tayiwanga ko sho bukyanga tubadde tutandika kola naye mpaka leero wa firide cause nali mbakkiriza naddala aba professionals mukkiriza ogenda nakola yes kuba ffe tukola buli lunaku. Bwe kito nga lwe tuba tuzze okukola omwa programu nga bweyina otambula kati n'amanya nti wano ninawo sho wano ninawo sho nabanga ezaffe tazikubaganya nandala so wakoma ddi okumulabako ng'omu nakoma okumulaba ku sho eyasembayo yali gundi namaliri yasemba okukola yes namaliri era kworo lwe yakoma okukola okubeera nga tukola era lwe twakoma okubeera nga tulabagana cause balinayo sho ze baali balina okukola kubamba wa space bwe baba bakola inze sikola kubamba nina okubeera nga ntambula nabo okubeera nga mba wa chance nabo okubeera nga babako engeri batusaako sente eri oba okulabirira families zaabwe bwe kito so nga mba nina oba wa space ne bakola bwe zaabwe bwe ziggwa ng'ate nziramu nga nkola ki nga ntegekeeza nga bwe zirina otambula nakedde saa kumi n'emu ntyayo bubi nnyo kuba bagamba nti wano teyafunye nnyo obuzibu naye okugulu kuno kweyabuluzaamu kino mbo nekigwa eno nekino we bati n'asigala nga eggumba liririwa wabweru kati ndowooza kye kyamuviriddeko okufaakwe ya bleeding ennyo ate n'abaana abaazze okubataasa ndowooza tayimu we bagidde nga ayebye bwekityo so tutuuse muli munda mu muwad n'olabako ku balala ababadde okwo etegwa fulumye tayina omulaba nga tayinaako obuzibu bwonna bwonna nate nga akulaga mulwadde ennyo okujja kwaliwo omulala muganda wa Raga Fire ye yayabisa akataago abasawo we bagambye n'ekibumba kyafunyeko damage era ya bleeding amusaayi gwokka afuluma musaayi guyiika buyiisa okuva munda mu lubuto so bagenda kwa bamukolako nkakasa abasawo bafa balungi bali mu kubaako nga balwana okulaba nga bazza obulamu naye ate ye ali bubi bwe kityo okuziika tujja kuba tukutegeezebwa era tujja kuba tubagamba mukono ya krebugerera bwe tujja neno omubiri gwe tugenda gutwala wali yes tugenda mutwala emukono abantu we banaamulabirako oba si kyo huma enaasinziira ku kiki enaabeegambye anti huma ekolanga abakulira abayimbi mu Uganda nabo kye banaabagambye oba tugutwala ku National Theatre oba tunaagenda eri mukono fenna
chone china abao netukungu bagireyo. Yes. Nekusasidia kwenye mganda. Chitalo ni mnangi. Abadde ngani kumubandiyo, abadde kudirira? Eee, kwa mbade mva, wabada ava kwa unza abadde alinya. Mbwe chito. Gotomanyi. Gotomanyi. Na ye katonda tagera bibi, yeah. Manyi. Eya leto oyo atera yomu ajja kuba leto omulala bwe kityo. Bwombeerera omuzibu ambassador ojja kufuna obuzibu kwa Alimpa bwembeerera mwangu Yes. Again, the quality of people, let's say, no quality. So, I'm going to go to the house. I kept telling her. Nechigere ndabe ngachageze nyondo za magumba kunage ene. Dafu. Sunduka naye wewe kwa yoku. Ndame ekirala tenkoropera. Nsabo nyambe. Abana ababe nabe nalese. Waliwo mwana ali obubi. Ya yabisaka taku. Sunduka ya katibagala mulongozi saba zituka family teriwo. Bantu medagala. Ezeza ko sonda sente za lina akafuna okumi. Ndije mu bayimbi bina bantu mauli lebe basoma. Tyson, ekibi kyabaddaabulako bwe buyambi aba talina buyambi magulu gakutuse beetaaga ddagala ino genda mu fieta bingi ebadde byetaagisa naye nga bwabifunye buli kimu kijja kuba kirungi abaddenga yeebase abaddenga ali mu kkoma naye bwanda binaategeera n'asanyuka tewali ansanyukidde busanyusi naagaako enkulabe ngenda kutereera kyokka Isa Alimpa yeka. Obanga ganti Alimpa yeka yesi. Mvuddeyo
bankubidde nadesima ya Alimpa wali ngendo kubira nti ali wano mulago ninga kibabadde balaja na Maama Fina atera nga mukimayiti Maama Fina era ye Maama Fina numwa nnyo omuntu afunye ekizibu nga talina busobozi muyamba nsanyuka nnyo nga mbadde naka sente ninka mujjanjabisa naaterera naso okulabira famire ye bwekiri so Alimpa tumanyide nnyo ku luyimba lusuku lwa seminti yajja nakyayirako n'ewaka so kali kabadde kakyandi mwako okunkyalira ewaka n'oluyimba nga ndufiiringa anti abaana bato balina okuyiiya mwana muto yakajja ku muindastry omusuubira kolaki newaba afunye omulimu nga gufunye kabaale nga gyagenda okufuna emitwalo ekumi aba alina okugenda ayiiye okiraba so nze muteeka mbutesi kwegendeza nti womanyisho ya saawa mukaaga tuukayo saawa kumi osobole okwetegeka naye tovuga ngaopapa aye tokwata sho nyingi omulundi gumu nti kankwate eno nkwate neeno nkwate n'eri ojja genda okwekanga byebivaako okubaleetera obubenje olumu n'okufunira ebizibu mu makubo kati anga eri kwalimpa eri kwalimpa n'abalala bempadde sente sibamanyi manya nti amanya gabwe abamu gakangakanga sigamanyi yes n'abalala kale mukwana Alimpa munywanyi iwo nnyo bwetukuze era mbadde nkulaba n'ogambye nti gw'omu kubaamu ono onaikuba kwonooneka nedda muganda wange akyali mu mbeera nnungi olyokke naye sina kyenamwonoona nze nganza omuntu omuntu yeeyonoona yekka oba omuntu yeetereza yekka okusinza ku mbeera ensinga gye beetambulamu bitambula bitya nako mukuwulira ngaoliku katambi bali mukakola jeni ndowooza bakyalemereddwa abasawo ndowooza bazuula ekituufu ekitufu abali ku radio Simba amanya nedoboozi nze visa vibes balamusiza nnyo mwena gye muli lwakuba nti siri musanyufu okusinziza ku biriwo nti muganda wange Alimpa embeera gy'alimu yamenyesa okugulu naye era tumusabire buli omu gyali yeena yeetaaga saala mwesinkana mwakaki Alimpa twesinkana yali 12 mugumu nga fena tukyali bayanga nga fena tukyali twasooka sinkanayo Masaka ne tuvaayo ne tujja ne tusinkana akaleerwa awo tubadde nnyo kaleerwa awo okumala ebbanga eriwera nga tuli kaleerwa awo nokoosa katonda munaye yamanya engeri gyageramu ebintu bye ojjo lwennyini yankubidde essimu emisana twali twogera nga tulina puroguramu gye tulina ng'aliyo emikolo be tulina okusinkana ab'emikolo ng'emikolo gyabwe gya ku sande eno kati ne mugamba tusinkane nagamba andi eno ate nange nina gye nabadde nva ku sho endala gye nabadde nvaako nagamba tujja sinkana ekiro ku sho konze tekirina taabu kati twalemaganye okukwataganaawo nga nina sho endala gyalina okugenda kate naye nga ina endala gyalina ogendako obudde awo ne butwawula nagamba tugende eno tusooke eno konze nedda kansooke ngendewa eno ng'obudde bukyali awo ne twawukana ye n'agenda eri ze neŋŋenda eno kati bankubidde essimu ku saawa zabadde mwenda neddakika obanga abiri obanga mwenda kitundu awo ne baŋŋamba muno Alimpa afudde oli yankubidde essimu kye yaŋŋambye yaŋŋambye muganda we afudde ne bonna ababadde nabo bakoze eki baweddewo neŋŋamba nentya nnyo nabadde shokiti nengezaako okuba amasimu ku bantu bonna baatambula nabo kati Tyson teyabadde naye jjo naye Tyson omu ku bamukuuma babawo nsabe teyabadde naye Tyson waawo naye kanyanyaawo waliwowane okuleka wekampe omumanya okuleka oyo kati naŋŋamba ajjo nange saatambudde naye kati ne tubeerawo ne mbeerawo nga ntawuka nga simanyi kyakuzaako buli yankubidde essimu yagijjeeko naze mugikuba nga teriiko ne mbeera shokiti neŋŋamba muganda wange bamuta Jacks owendeku ne mugamba muganda yange katutandikiddewa tufune entambula katutandiko tugende ku kkubo gye babadde bakola ki gye babadde bagenda Jacks naŋŋamba tekikola makulu katulina kukola connection tulabye bali wa ddwaliro ki gye baba tutte kaddeni era waliwo yazimu awo okunkubira ekiro saawa zabadde nga 11 nga bukya naŋŋamba tuli mubaleeta mulago tubaleese wano mulago koze era tubaze wano eno 11 yes nagenze otuuka ku muganda wange banyina ne mwanyina nga omulala yantegedde mukama amaanyi yantegedde ne mwanyina nga omulala ala Lady Grace namutuseeko ennaku ne nkwata ku mutima mukama amusonyiwe
ba nze mukutuuka waneno natuusa abamubona bamaze okola ki okutuuka nga bamaze obagabagaba nga bamwawudde nga ye yafudde edda we natuukidde waneno kati so embeera ne babweto ya muganda nga Alimpa okugulu kwakutuse waneno kwakutuseemu kwamenyekedde eddala eno wansi bwe wati eno ng'eno mu kiwato eno kye kwamenyekedde naye tumusabire ajja kuba bulungi omuzira kisa Maama Fina najja tumukubidde omulanga gwaffe n'aguwulira najja n'atukwatirako era kyakitugambye era natugambye ekiba kyetaze kyona tuddemu tumutegeeze era ng'ekyo bwakyogedde era teri asobola kikola kuba twagala nnyo muganda ffe obulamu bwe buddewo adde mu mbeera eyeyagazanga gy'abaddemu katwesabire amina taata nga bulijjo mukama wange sibyangu bizibu mukama naye musiramu ngamba bwa minti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tuse sawa mekawa zibadde sawa sisatu ani akutegeezaako disani kasasa atugambye ku forum bwa mazina nkubire simu nangamba Sophie embeera eno kwetaaga okunyambako ne mubuuza kiki mbeera kuba nze mbadde manyi Grace yafudde nyinza okutuuka wano bangamba abaana baliwo omu babiri basatu bana abalamu bana nti neri wansi waliyo babiri abafudde mpozi ate ne anko wa Alimpa naye ate tebaamulabiddewo nti emmotoka yamutuddeko mu mazzi gye baagudde kyakusaalirwa nnyo So naye bamuli abafudde bali bameka basatu deni wano mudwaliro mudwaliro waliwo raga fire muganda wa raga fire waliwo omulala omuvubuka gwe basaze emimwa ye simutegedde mannyagwe naye nga bonna babadde bava kushoyemu n'Alimpa Alimpa yamenyese okugulu n'ekisambi kino ennyama evuddeko naye essaawa zino ali mu theatre bamukolako ekirungi nti ye ayogera tusabe busabe nti mukama amusaasire otuukiddemu kiti ki ng'osoose kusooka nga muyimbi n'oddamu ekyawuma osoose woti ntuukidde mu kiti kya buyimbi ndi mu kiti kya buyimbi ndi mu kiti kya omuyimbi muti famire gye tulimu y'abayimbi otuuse embeera eri etya era ogasegasa otya okukomyawo embeera okutuuka wenkusaanyi mukama tusaasidde nti tubaddewo nga tetulina direction of course tuwulidde buli omadduka ajja nga tetulina direction buli omayogera kitye bwe batugoba mu ddwaliro ate mudde eno mukole ebiki ebintu bwe bityo so ne tutereera otandikidde kuki kukwekumaakuma ffenna ng'abayimbi ne tutuula tutweteese nti kati tutandikiddewa ffenna tutudde bayimbi nimaga mujje ulese have a small meeting tutandikiddewa nti ani ali wano ani ali wali ne tusonga emitwalo 11 so far si kusonda kusonga ekyokusonda sijja kuba nti 11 kuba wano omanyiwo buli wamu otekawo sente waliwo oddagala nti onaagala ddagala gwona otekamu sente right now twagala 245 babiri zisukamu ne sofa babiri byebatusabyeko basabye CT scan ne chest x-ray babiri then neddagala eri bagendamu that is around 450,000 so ekigambibwa ensasage eguddewo wakati wa sente za Maama Fina nga zze oziwuliddeko ezezo wakati wa famire nammwe sinensa Maama Fina simulabyeko naye nkiwulidde nti omukyala ze tukweyanziza nnyo Maama Fina we bale tuddukiriranga really mutuufa ba n'ensonga ze yagamba nti muyine embeera gye muteekawo oluusi nga temuli beesigwa tuli babi naye tusaasire tuli babi naye Maama Fina tukweyanziza nnyo mpulidde Alimpa mwadde miliyoni bbiri then ne Hassan Nduga namuwa miliyoni emu emiliyoni eyo emu ne miliyoni ebbiri zireeseyo ebigambo eby'enjawulo nyinza okugamba nti gwe bakyogeddeko nyinza okugamba nti abalala bakyogeddeko simanyi na zirina ekyo nkiwulidde nti atuwadde naye simanyi akirina however waliwo we nsuggestingidde nga sinnamanya nti Duga bamwaddeyo akakadde I suggested to one of Alimpa's sister ne magamba nti omwana ono ali bubi kuba waliwo omwana ali mu critical musaayi gwayise mu katago ye bamulongoseza ne baguggyamu omusaayi kasaazi bamugamba alina okufuna CT scan alina okufuna chest x-ray kati nensaba nziza actually ne mugamba nti lwaki temutuyambe ne tukwataganira wamu mutusimbe y'ataano ne bali tubafeeko kyo nkimugambye then anzizamu naŋŋamba nti tasobola kisalawo ekibadde ekyamazima titasobola kusalawo ye nga ye nga tabadde na famu kuba bazibawadde bonna nenkyama nti kibadde kituufu ne mugamba kale bonaoba oyogedde nabo munaatuwa naye bwe kigaana it's okay then afterwards aze naŋŋamba nti Sophie kigaanye ne mugamba fine it is okay katufe katwesonde ng'enkola yaffe bw'ebeera bulijjo era essaawa zino kye tuli mu kukola kati omulambo gwa Lady Grace gutambudde omulambo gwa Lady Grace nebaza nnyo judges interim committee
ya uma interim akalikuwa Cindy Fina ne bane ntibageza ko kutambula outsourcing chabaso cheba outsourcing committee kuliwa kasasa disana nti aba funeral service batusaba yo mitwalo 10 buli omu ngomuntu oba ebanga mulaba insurance kati grace ekyo mukisa omulu nti ye yasoko kuwa ye 10 so kati we bali okutekinga over yateka ye 10 ojusasula 10 omwaka like baba care they take care of your body and funeral kati funeral service already weli body agenda kujitwala bajikoleko emutambuze mpaka waka mpaka kuzika 10 yero ya wayo so ya subscribing anabo yes so credit goes to the interim committee tugenda kuta ne yanziza nyone yanze mudabanga chaye no munene ogwa nze so far wendi kastanfu nazino netumanya nti abana bagenze mu CT scan okiba kiwedde tugende tuzike muganda waffe then komenga kucheckinga definitely yes kuba kati ekisinga ekibulungi nti abalwadde family yabwe nabeze luli family yabwe tebaddeewo munakwatagana eh kati families bulungi nnyo ne family yabwe Mtu wabamu leke mula kubalua mtu watu kugiranti ati mula kwa na hii batu fudeko echisoka batu fudeko nyobe mula kwa mtu mchive baza kaya weri ya kwa sanze baina bala devanji nyo na hii batu fudeko nyo nyo kusinja kumbira na watu mbaba jika kati sefe ya nziza nyo mtu wabitu kiza kwa ani ila apteka mufisi ya welfare ya jisa ni kasasi katubata sogo denga mobile money so mi namba hey akiva ku note musambu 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 satu nya abiri 13 abutuyemeza note musambu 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 satu nya abiri 13 0777342013 wenzo kisoko yandi disani kasasa wa welfare kuuma kuuma tuyanza nyimpolisa Enteekateeka z'abalala tezina kuggwa olw'ensonga famili zaabwe tezifunye bugenzi naye famili gyasobola okufunako eya Lady Grace abafino bamutute ku funeral home wali e Bukoto then from there bamutwale tugenda okukumira olumbe fenna bayitawo campus Bugerere Kayunga district ya wetulaga Nabala tujja kutubategeeza nga tumalirize enteekateeka zaabwe olw'ensonga famili zaabwe zaakajja buzigadde kano mwagamba bagyeyo mulundi gumu bano babatutte tebuli ajjeko tujjayo ajjeko tujjayo ng'agenda kuba ate lwaki omulala alinda omulala ng'ate ono bibyo biwedde so fenna tugenda Kayunga mukadde kano abaana abasobole tujja kutubategeeza nabalala bwe balaze tusobole okweyawulamu abasobole alaga gy'alaze omulala asobole okulaga gy'alaze Kasazi bamujjo bamutwala wa wagenda okusoka omulyango nti bamukwekere seva nyuma. Essaawa zino bamutwala butereevu bwe bamujja Bukoto bamutwala butereevu Kayunga. Kayunga jagenda galamizibwa. Twandyagadde nnyo era twakirowoozezzaako ekyokuba nti abantu bano nga bafudde ekikungu abantu bandi balise ku National Theatre. Naye olwa families obutagira ku mulezi mutu baddeko okumanya tetuna manya ko bakyagaana batakyagala. Olaba nzo kigaana. Ari nga tuyinza kusalirawo bali ba famire gyebaba sazeewo olwaliro balibadde bakumulumbe ku National Theatre oya yatuba tukoze enteekateeka eri naye abamu tetunaba kukkaanya nabo batugambe kagenda bakigaayigaaye mutulabe
singa bawe nchuka chuka bina tujabako tubategeza kapo kiba kiri kalisa neyanze kitalo nnyo munaye tufiriddwa bayimbi bannaffe amawulire mbadde nina ka meeting mbaddemu amasimu gange gabadde off naye ngenza okusangako messages nyingi ne missed calls kati okusingira ddala ezibaddeko zibadde z'abayimbi n'endowooza ekisoso kyensoso okulowooza aba executive asinga babadde bankubiddeko n'endowooza nti oba nina meeting gye namiisinze n'embuuza omuntu gwe mbadde naye nti olwaleero lwakumeka kati nga ndowooza nina meeting gye nkozeeki gye miisinze waliwo omu ku be tukola nabo gwe bayita Edgar gwe nsoso okukubira kubanga ye abeera ne information ebiseera ebisinga ntera omujja ku information yesooka ne mubuuza kiki amasimu nga mangi missed calls nina meeting gye mmeesinze nanga atufiiriddwa abayimbi nsoose n'enzijjako essimu kati ensobi ate gye nkoze mu kifo ky'okuddamu ate omukubira ne nkwata essimu endala ne bangamba toliiko abaana bafudde abamu bakutuseeko amagulu so information gye nsoose okufuna ebadde ate etiisa nnyo naye nga kunyola kwa maanyi nnyo yeah. Mulago ekisooka kale wewa tufiiriddwa naye obumu unit abayimbi bangi balabiseeko ab'enjawulo ne service nga bwegenda okubanga egenda mu maaso oba amaziika and everything genza osanga nga abayimbi abasinga obungi babiyingiddemu ne babijjamu ne family and which is nice and that's what we want as artists nti wetuba tufunye obuzibu at least bayimbi bannaffe batubeererewo be baba batambuza ebintu ebisinga kubanga ojja kwesanga nti bazadde baffe when we cross this side eno side eno gye tubeera tukolera emirimu gyaffe tebamanyi kiriyo ffe twemanye nnyo this side eno bazadde baffe batumanyi bumanyanga naye eno tuli bakozi tulina bannaffe kati ffe twemanyi nange bali nobwe mba nfudde nina engeri gye njagala okubeera nga ntreatingibwamu ne bayimbi bannange n'enziika yange singa bayimbi bannange bye babagiyingiddemu kye njagala kubanga this side twemanyi nnyo okusinga ewaka ewaka tutwalayo butwazi muwogo bayingirayo bwoto nti kubanga liddwaliro olina okugoberera amateeka g'abasawo olina okugoberera amateeka ga security waliwo ababa bateesateesa engeri y'okuyingirayo okugenda obbalaba so be ne mu kwogera nabo nange ntwalibweyo